Ekifo kino kimanyiddwa nnyo ng'ekifo awalagirwa emizannyo, amazina, ennyimba ne firimu era nga wano abayimbi bangi bakuŋŋaanirawo okukola ebivvulu eby'enjawulo awamu n'emizannyo. Bano nabo nno emitima gibeewanise olw'eŋŋambo eziyitiŋŋana nti gavumenti eyagala kutunda kifo kino. Kati gavumenti yaffe yajja ne siyaasa. Basooka ne bakulimbalimba n'olaba ng'ekyangu kye bagenda okukola naye nga si kyangu, nga yo si ye teegenda. Olugambo lugamba paaliyamenti yaffe weeri wafunda. Baagala okugaziya paaliyamenti ebe ng'etulamu abantu abangi. Essaawa eno ababaka ba paaliyamenti bakyapaakinga mu paaliyamenti. Bapaakinga ku National Theatre olw'ensonga mu parking tewali, mu parliament tewali parking. Kati mwetegereze nnyo ekigenda okudda wano. Abasajja bano omuntu omulabe we akusemberera, akusemberera, sola nga akusemberedde, ebisigadde aba agenda bitwala. Abo bannakatemba ababiwakanya ndowooza beetaaga okumanya gavumenti kikyetegese, kubanga ebyo si bituufu nti gavumenti eyagala kutunda ekifo kya National Theatre. Gavumenti terina puroguraamu ya kutunda, erina puroguraamu ya kukulaakulanya kitundu ekyo. N'olwekyo ebyo si bituufu, ate twagala kubagumya nti ekifo kyabwe kya bannakatemba kikyaliwo era twagala kikuza basobole okwegazaanya mu kifo kyabwe. Kyokka ye minisita agamba nti tebalina nteekateeka yonna ya kutunda kifo kino wabula okukirongoosa okutuukana n'omutindo. Tuli mu ntegeka ez'okukulaakulanya ekifo kyaffe ekya National Theatre okulaba nti kisobola okuba nga kituuza abantu bangi n'emikolo enyingi okusinziira obwetaavu bwaffe kati nga bwe buze bukula. Bannayuganda mwenna abali mu industry oba obuweereza obwa performance art oba amazina, okusanyusa abantu, engeri gye tulyamu, engeri gye twambalamu nga bannayuganda oba nga bannafrika, omukisa kati gubaweereddwa ate gavumenti etaddemu amaanyi egenda kuteekamu n'ensimbi okulaba nti ekifo kyaffe ekya National Theatre tukikuza, tukizimba bulungi, tusobole okulaba nti bonna abato n'abakadde ababadde bakola emizannyo egyo bafuna ekifo we basobola okulaga oba okutuwa obuweereza nga bannayuganda abaagala okulaba ebirungi bye batuyiyiza. Minisita era asambazza ebyogerwa nti gavumenti eyagala kuzza paalamenti mu kifo kino olw'omuwendo gw'ababaka ogweyongedde. Ono agamba nti kituufu paalamenti nfunda okusinziira ku muwendo gw'ababaka abeeyongedde, naye ate tebalina kulowooza nti ekifo kino tekigasa ggwanga. Paalamenti erina ebifo bingi, n'olwekyo puroguraamu yaffe eya gavumenti ey'okukuza ekifo ekyo strictly ejja kuba nga ekwata ku bannakatemba bokka. So ekifo ekyo kijja kuba kya bannakatemba, kijja kuba kya kukuza bitone, kijja kuba kya kukuza buwangwa bwaffe, si kya paalamenti. Paalamenti erina ebifo byayo bingi birala by'ejja okuba nga ekozesa, ate ekyo ekifo si kimu ku ebyo. Ekizimbe ekikadde ekiriwo kijja kusigalawo. Kizimbe kyaffe kya dda, kya buwangwa, tetwagala kumenyawo kye tulina nti lwakuba tugenda kuteekawo kipya. Tugenda kwongereza okwo kwe tulina, ekyo ekizimbe kijja kusigalawo ate nakyo tugenda kidaabiriza. Bo nno abayimbi, abazinyi n'abazannyi ba katemba balemeddeko era bali mu kutema mpenda butya bwe bagenda okweggya mu ntata eno, era bawera nti ekifo kino gavumenti terina gy'ekitwala. Abayimbi mubadde mu nsonga nnyingi ne mwesirikira, temufaayo, competition zibafuukidde competition, empalana zibafuukidde empalana, naye ku luno oba ozannya katemba, oba oli muyimbi, oba oli wa kitontome, oba ng'olina ky'okola kyonna, oba oli wa culture ng'olutunda bya buwangwa culture, mwenna musituke muveeyo, luno lwoya lwa mu nnyindo, tulwejja lufeka mu ki, gwe olwejjamu wekka na wekka. Naye abayimbi munaabeerako ebyo bye mubeerako, ne bannakatemba ne mudda mu mpalana ezitakola, mu buli ango yonna mukkirize National Theatre egenda. Olive Namlindwa, WBS TV, Amasansule.